kubanga eri Kinyana Mpindi ne Hajati Zuula wabeera ettaka lino lyowulira omugagga w'omundeeba Haji Mutebi lyagulira Hajati Zuula era wano yamuzimbirawo ekizimbe naye yazimbako kalina ya wansi era Hajati Zuula mu kalina ya wansi ku kizimbe ekyo we yatandikira obulamu ku ssente eza Haji Mutebi we mugenda maaso n'okulaba ye yagula ettaka n'azimbako bagula ettaka n'azimbako ate fulo eya wansi yesooka era Hajati Zuula oyo kakati eyasibisiza omwami we ate nga yagoba ne Mutebi we yasooka okubanga asula naye nga asula wansi kakati bwafuna ono kakati omusibe bwafuna kakati omusibe mu kiseera ekyo nga maze okumufuna kakati omusibe bwe yajja n'amusanga ntegeeza Haji Ali bwe yajja n'amusanga mu kifo kino n'agamba nti katumalirize ate amaka gano kubanga yasanga asula wansi nga buliwo omupangisa ate nga ayagala kufuna na waggulu olwo kwe kumugamba nti katukufunire ate obugira ng'obeera olwo Haji Ali n'agenda maaso n'okubanga ate amaliriza amaka gano. Haji Ali mu kiseera kino kugwe atulaba yali mukomera gwe basibisizza ku by'okukwata omwana yamaliriza nyumba eno kati ey'abapangisa era Hajati yamusibisizza n'abanga obulamu obusooka era awo yabutandikira nga amusuza waggulu naye oluvannyuma abapangisa bajja nga baagala okutwala ekifo kyonna era ebyaddirira kwe kubanga ate wano baavaawo olwo Haji Ali n'agenda maaso n'okubanga yamuzimbira amaka g'olengera wansi awo nkugamba ki kugamba nti wano Mutebi omugagga w'omundeeba yasooka okuzimbirawo Hajati Zuula nga bakyali mu mukwano yamuzimbira ku fulo eyesooka wansi naye oluvannyuma ennyumba yafuna abapangisa bwe bajjamu ate ne batwala wansi Haji Mutebi we yali azimbye oluvannyuma Haji Ali n'amaliriza ennyumba eno ne fulo eyo eddako waggulu gy'olaba ate namuzimbira n'amaka agolengera wali wansi gemaka ga Hajati Zuula agotoogerako kakati afuuse ensonga atujja kumunoonya mu budde bwaffe obw'eddembe bino byonna ajja kubanga ate abyogerako naye nga kakati agamaka ono ge yamuzimbira era mwabeera era sawa zino mwali akugwe agenda maaso n'okulaba omusibe gwe baasibye ye yazimba ekalina eyo gorofa gy'olaba si kyo kyokka kiyakola n'amaliriza n'eno gye tusoose okubalaga kakati ku bino byonna okusinziira ku bye tugenda tuwulira okuva mu bantu ab'enjawulo abadde ayagalirako n'amaka ge tujja obbalaga agali mu bitundu eby'omutundwe go gafaanana gatya na obudde bunaabutuganyiza eyo naye tujja gendayo nago tugabalage eyo yonna property ng'agyagala ebisigadde tubibalekera ffe tuliwo okubatuusaako ate bye tujja mu bantu n'okubalaga amazima ga buli kimu nga bwe gatambula kalina bbiri zonna ziri zaajatika